Kulamusiza konyo omulabi waffe owa Extra Time Sports TV ne nkwebaza nate okubeera ngo subscribinga, olikinga, no sharinga. Tegeza akone ku munno gwe yamalize dda nti ebyaddala ebyemizannyo bibibeerako ku Extra Time Sports TV. Subscribe, like, share atero commenting. Nze Kazibu Yasani Sava tuguse natera n'ensonga za byamizannyo nga tugenda zimenyamenya. Liigi zammwe zikomawo weekend eno twavudde mu international break. Kakati nno ebya Onana ebya Uganda Cranes okubeera nti yasabudde omusajja ebyo twabitadde ku bbali. Tukomyo na tena Premier League, Spanish La Liga, Italian Serie A, German Bundesliga, e Portugal chika atenga ni wali mugwanga eliya Bufaransa mu French League 1 na yoche kambwe mbera ne Aisha Powers kakubuze ko naye tusumulule endirimbo eyo nako olwalero. Ya nanga nyongera kubanga ate nkwebaza butereva tena nkusaba osobola kubanga subscribinga, olikinga, commentinga ku channel ya Fenya Extra Time Sports TV. Nga tugera maso nokubanga tugayagaya muko ku nsonga ezebyemizannyo nyongera kubanga ate nkwebaza buterefu atera nekwanirizako olunako olwalero. Okay, kale nembera bwete bwetambula Powers wali nange windi okusobola kubanga tumenyamenya nokugayagaya muko mu nsonga zammwe ate ezifa ku kilabu zammwe wali eri ku lukalo olwa Bulaya. Mbakulisa ye nambole abagenda okula Uganda Cranes ngewangula timu egwanga erya Congo egoolo biri ku bwerere omwana Abdul Aziz Kayondo ate kogata Judy Semugabi omwana oyo batukolera ebigambo wamagwe Uganda ate nesobola kubanga ewangula. Abagenza okulaba Cameroon Onana ye yawangudde. Cameroon yakoze draw ya 0-0 ne timu egwanga erya Zimbabwe kale neye Onana yawangudde kubanga Uganda yalaze nti ate abawagizi ba Manchester United muli bangi ddala. Manchester United Powers. Yes, you come here on a kick off. Man, you see my teacher, my jaggers. Obaba, when I can somebody kick off start of season. Oba, which you know, Chigamba Chigamanti, no me could have you. Kakati, a good day, no more, kick off. The Tanis of Kubanga, you could have edited them for Charlie. Liverpool said, I didn't get it. It's the Ali kick off, Liverpool. Mamma Nyabo, barring about Chigam some difference. Manchester United is on your team, yes, Southampton. Ba newcomer ba Southampton emipira esatu mu Premier League jona bajiba kubi Newcastle bakwate mu 0 Nottingham ne bakwate mu 0 Brentford yabakute 3-1 bawangude mu wakati yao Carabao nga bakuba timu ya Cardiff City 5-2 United emipira esatu eja league tebana labika bulungi omusomesa Erik ten Hag ndozo banga menti yafunye yatanise mpisa za Van Gaal okwanukula banna mawulire nga bwayagala. Van Gaal nga yakajja ku United bamubuuza ebibuuzo kubanga yakola bulungi mu preseason kati bwe yajja ate ligi netandika okumutabukako yonga etandise. Ten Hag bamubuuza ebibuuzo banna mawulire nga bumanya ab'Bungereza bakubuuza omu ebigambo ebikujjako kati musajja watu ayanukula nga bwayagala kumbe bali bye baagala bo bye baagala bakutandika okusabula luli yalinga abaanukula oluusi ng'awolereza nnyo abazannyi be gundi tanabeera fiiti gundi ajja kujja hauyolashfori ajja kutebwa kati bannamawulire bayambalira era ejjo yasituka mu press conference niyetambula n'agenda ewaabwe Budaki yaliyoko n'omupiira ku ttiimu yali yawntricht era okukakana baagumukuba tuwanu omupiira ogwo gwali gwina omuzannyi gwe basiibula mpira ne bagumukuba era mu Dutch kazi bamuteberamu ng'ali ku maaniyo ebintu tebinatambula bulungi sayidi zombi United international break waki bafuniddemu signing bbiri ng'ogyeko ekyokubeera nti last month Iran yazzeemu okulinnyalinnya Lindelof yakomyewo ne signing zino bafunyemuko performance director Sam Harris yakolako ne Pep Guardiola yaliko ku timu egwanga ya Bungereza ne Spurs bafunye mukono omukulu omulala bamuyita Toby Craig ononnonga yomu ku basajja abettabu mu kyetuyita director of communication ebyempuliziganya ononno yalikera ne ku timu eyabannaffaabo abasite ne timu ya Tottenham ebimuuza ku byendowooza Man United byeyafunye endowooza byayongedde okulaga nti Ferguson we yabeererawo yali ayina emirimu gy'abakulu abamujiba gye yabuutikira ttiimu yali ekola bulungi yali amazeewo emyaka mingi ng'ekuba bulungi abanene naye ttiimu ennene bw'eti twategeddeko n'abamu kati owulira bano ba sporting director mani ye balieta bulesi abadde tebaliyo United yakatandika yakafuna na ttiimu y'abakyali mabega kaawo ey'omupiira egw'ebigere so waliwo ebyongera okulaga nti abakulu bana ba Ineos bazze n'ebintu ebyenjawulo ku Mani nti ofuna performance director kubanga onaakola nnyo ku by'ekikugu by'abazannyi performance yabwe mu kisaawe lwaki onaakoze bw'ati mu training ono lwaki alabika bw'ati ate ku match n'alabika bw'ati ebintu bwe bityo Mani ekomyo mu ali kick off ozanya Southampton simanyi nnyo Southampton eri gye twali tumanyi kubakati eno omuntu agamba nti abo bakabakuba emipiira esatu bawangudde gwa Carabao bawangudde Cardiff abo tebajja kukanga United
abazanyi baya bambala bisebulungi mu international break abalate bala bisebulungi nga delete ne coach yatuka no mujyo first half ku mpira gwa Bosnia Nathan gwe wangula 5-2 mwali mu goro 2 za Bosnia ya ziba kubya zava ku nsubi in fact no gwa Germany gwenye Joshua hiyo tiba United enalabike etya bichikochi bya ino kuongera mu kasada bwe kati muzanya timu eno okusirwa mutindo okudengulu. Yeah, of course, Man United bagenda samba Southampton. Southampton tebadde tenaba kubanga wangula mupiira. Igonna gonna akubira basembye okubiranga bakubwa. Ebadde timu ya Brentford yabakubye goals abadde 3-1. Ajukira nti bajja nadala okubiranga bava mu kibinja ekyokubiri. Na kwa denga boba walaba game ya wajibasa amba LDC na dala ya wajingiza. Ndoza konti LDC teyari ya mukisa. Kuba Southampton waboba doji gobele na championship. Okuteba kwa wakuba denga kuzibu Batachi Adams na agenda. Kati Adam Armstrong badeba agenda master na kubanga wako esorio mlenzi Ross Stewart ya Rwala. Ngatibana wako bila nga bagenda mple usiza West Brom usharubio. So baba deba inoe chizibu choku bila nga tebateba mupira. Neba sobo do kubanga bateba. Ne defense yabwe terabika bulungi nyo bakuretinga kitono ane defense terabika bulungi bagenda samba timu ya Manu timu esomose okubera nga ziva mu kibinja ekyo kubiri okuyingira Premier League zibadde tezitera nyo okubera nga ziba isabubi yasabamu kubasambi babwe bakubye kumatu kubara Smash Island okusinzira ku mauli galaganti yakomyo nayo mutende salabika tagena mu papya kubera nga muwa mupira olwensonga Joshua Zikziwali asobola okusambawo ne Lukisho naye nalabiyeko akuba nabadde ndaba nadala team news yaabwe ngojeko ndoza Mason Mount ne Malaysia de basambi kati abakyali ku ndiri gotagena kubera ngo labako ne Len Yoro asafai basambi abasatu abakyali ku ndiri naye bo bawotegereza omupiira team ya Man United gwe yakubwa Liverpool tebala bikabubi mu kubera anti tebala creatinga obukitegera ngojeko ensobi ezakolebwa Sechinomu yali Casemiro ne Musai Mutomaino kuba obuzibwali masekati gaabwe era butubadde tuchugira ya no buzibu bwe nayogera konti nayogera ku partnership ya Matthias De Ligt ne no musambi Lisandro Martinez nti chizo batwalire bango kubera ngekola ki era ndoza konti nensobi gye yakoze ku timu ya gwange ya Germany ngagaba omupiira baleke babateba mutende sagine maso nokubanga amujayo olabira ddala nti omusambi ono kyekike nagamba nti United ya muleta naye alina omulimu gw'amanyi okubeera nga addamu okubeera ku fomu ye gye yalina ku timu ya Ajax kuba ne ku Juventus yalemera okusamba omupiira then ku Bayern Munich kuba gwe webuze lwaki timu nga Bayern Munich ebegera maaso n'okubanga ekola ki ku myaka 20 ng'ate si yeri obulungi nti eri yakoyekoye nabo bali mu kubeera nga biddaabulula olese coach mupiira omulaba nene mutende serabo yajja gwe yasookerako so kiba kitegeeza nti Matthias De Ligt alina omulimu gw'amanyi gw'okubeera nga akola yeso omulenzi ono Manuel Ugarte ndoza kunti ke kado mutende sasobola kubanga amulozaako kuba abagamba fitness yasambye kutimye gwange da Uruguay kiba kitegeza nti yes Casemiro toyenza kubera nga ogamba nti ensobiji yakola solo kujiddamu naye ndoza kunti waliwe mipira kuba mpira gwa Southampton siroza nti munene nnyo okubera nga abasambi nga bakasimiro tobaleta mu kuba Southampton teri nga bola ba Liverpool nti yes Southampton egena kujja mupira gona ko lwo mukaga nganawo benyiri bagala obuwanguzi obusokere ddala juka tebana bakubera nga bagenda maso na kubanga bawangula yoko mupira kiba kitegeza nti timu ebwetyo either eberegena kusumbuwa obagokola ki atebali waka sanfa tuniriwa ya so kati kiba kitegeza nti Man U na yeye nyini nayo teri ku form yaabwe akuba bawangu do mupira gumu gwali gwa Fulham so bagenda kujja nabo mupira guno nga bombi bagwetaaga ni Southampton yagala ebere esobola kubanga efuna win yaabwe esokere ddala aine Man U yagala okubanga ekomyawo confidence yaabwe ngegena maso n'okola ki n'okubanga ewangula omupiira naye bwe badde ndiretinga ku mupiira gwe basamba ku timu ya Liverpool bana agezaako okubeera nga baconvertinga emikisa gye banaba bacreatinze kubanga bacreatinga bonna bafuna emikisa gyali 3 ku goal Liverpool gyonna neegikozesa kiba kitegeeza nti conversion rate ya Man U ngera bwe kibadde eri wansi ngojeeko bineno ngojeeko factors zinaendala abasambi babadde mu international break by the way tuva mu international break empira giba tricky kubanga Amadou Diallo yatambudde onana yabadde wano mu Uganda juzi waneno Manuel Ugarte yabadde mu South America obwekitegera nti abasambi abasinga batambudde kati muli ndi okubeeramu koneka fatigue kuba basambye nga game bbiribbiri okitegeera obukoowu ate nga mugendera travelinga mugende mu South okitegeera okusamba Southampton
Kati ate Southampton yote erabika abasambi bayo in fact yatambuza abasambi bali yao. Kuba abasambi abasinga bali ku Papua New Guinea ndi Wales ya. Aso kiba kitegeza anti omutendesi Eric Ten Hag by the way akadde kenda manga akatono kutimu ya Man kubanga. Ya kubanga nabatatelezeza katika nkubulire kineno okujja kwa Van Nistelrooy kutegeza ekintu kinene nnyo ne ne no omumyo ko munago baleta gobajja kutimia ya gobajja ku Gua Eagles. Yeah, Gua Ed. Kubana ya Christiano ya wada chogela konga gamanti. Tene ya gaino kubelanga auliza koko kubanestroi. Ogo chitegila kubanestroi. Asinga tene ya gokumanya mani yu. Ate tukirize tugane. Kubaya ya lea kubideo koko. Mbufunzi. Christiano ya wada geza kukutegeza tene ya ganti. Vanessa yu bamulita kuja wogwe. Kuchichitua kuna kuhu. Kuna wakubadenti yebuziza na gamba. Mbusegela. Yebuza ni kubaliwe Ferdinandi. Baposkozi. Bagalinevo. Baligi ndia wabategele mirimuni. Sir Alex Ferguson. Nino zaba damu tegeza. Ntino gweno. Walibadoli omwebuza kukubaka chalavika. Sawa yonage na kuwa mukama. Muto. Ate already abadde kujabadde ku final. Nabo wagiziba mukiririza. Omulaba anti yali akola kya tinaba wagiziba mukiririza. Ate ne season yenu. Mipira esatu Manu. Ne wankubadde nti yawangudde ko gumu. Waliwo factors zosobola kubanga oyogera kuno ganti. Na United. Waffe na tugera konti wakiri kati. Okumaliriza kwabwe. At least. Kulinganga okubulamu obubuzi. Barumba, olaba timu nga yufuna mupira, walimu masa ekintu bakikwatira ddala, timu nebakiteeka ku bunkenge opponent yo. Ya, so ndoza konti, wanu, ebimu elebizu bya Man tuzze tubyogera mipira gyabwe, akuba kye nalabyeko kye mmanyi nti mu January, Man yinza okugula yo namba 3, baba mwetaaga mu January. Aha, uwe nyini powers, nti Luke Shaw akomyewo. Hakati ya chubuza ya chiriwa. Daloti Mazalawi kubombia ni adda kubenchi. Wabalu kusho katugamenti ya akumi wa gena kuzanya. Kubaye ya wunyi. Kubombi kati. Kubakati namba satu akumi ya ulu yuko cha badatu la ganti. Anji mbade ingira kubanga tabadeu. Ya of course ndera bochimanyi. Atene ya atasowa tuza Daloti. Musajawe atabada performance. Ya bada kolabulunji munamba biri. Kiba chitegeza Daloti ya kuda munamba biri ye. Lukushade munamba satu. Na so mazara ya geno kubira anga da kubenche. Chicho na wachira wabulami. Kubori ya akaja. Atesi gamba anti Daloti ya bada asamba bubi. Kuboku sinzira kumani yuno. Wakaleza simu kiri za munga. Wandi se namba biri omulungi ne kumani okusinzira kuba kumani yo yabadde ne wetwali tumumanyi kubadde lote atowe mabega wala ne ku national team coach atani ku mwesiga ataka nsero ke yagenze mbawala boy mayinzo obutadda munno kumwe yabagenda okubera nga atula naye era Luke Shaw tomusubira kubera atajja kudamu kulwala kuba wano ali myaka ejikuliridde agena myaka 29 atera chimanti injali ya Luke Shaw injali ya bulijjo nti ojja musubira kubera weeks 2 obakale omwezi bwana abakoze kinene nnyo mipira 10 ha kinene nnyo mipira nga 10 asobola kubanga akola kinga alwala wano wakati tulinze tulabe bwagenda kubanga akola naye ndoza ko nti manawo gata enzo obutamu wa mupira ogwo oba enzo obukutabu mutandisa ekitegereka kubanga yatambudde ate Kasumiro wali of course ne Maino kuba seroza akasimiro ku nsobize yakola enzo okwongera kensobi nda ate n'omupiira nga naye ndoza omupiira era guba gwa nsobi kubanga ekisookera ddala nti nawe ne woba oteebye era oyinza okubanga baga abantu tebalina golokipa golokipa abwe nedda mu mulimu mukube w'emipiira oyo awandagala nga nawe olaba nti wabaiwo ensobi ezikolebwa so ndowoozaako nti Man United bona abaterezeza mbeba ensobi ze baakola wano n'ekizibu kye balina nti bakonsidinga nnyo gosawo esembayo kuba kyemanyi nti Southampton egenda okujja mupiira gw'olunaku olw'omukaaga nga talina pressure nga pressure eri ku ttiimu ya Man U yes. Tewangulangako naye Southampton tegaba mawulire nga Man U egikubye omupiira kakitegeeza nti egenda okujeetekewo embeera nga talina kyefiirwa ate eri waka kuba ezo ttiimu ezakosomosebwa ebiseera ebisinga ziba nzibu nga ziri waka aso Man United balina okujja nga bakimanyi nti eno egemu erina okubeera nga ebasitula okitegeera okugenda maaso n'okubanga baddamu okwekkiririzaamu Josh Azikzi mupiira gwe basembayo samba Liverpool yali so unlucky kuba yafuna emikisa gyali ebiri ngasobola okubeera ng'agiteeba naye nagambako nti ali promising asinga kati Rasmus Hojlund kuba Hojlund yajja n'amala kumpi bwe emipiira gyali emeka nga talina na taaki eziwera kuki naye kati ono omulaba nti alina engeri gye yeespeesingamu ayingidde mangu mu kyabadaaki banne bakooki bana basatu ate na mukozi omanyi omusambi nga mukozi nti ye buli abeera omupiira abeerawo yasiga mangu ne ku wingi omulaba ajja n'akima nti ye ajjako
bano buvunanyizwa obo kitega te yekweka mbasambi nga batushiraba tali mukirie kya muenda ntinzi ndi muendo wento munga bolaba Holland ndoza konti mani basobola wangu lo mupiro ogu ne makwadenga ate na malili gasoboka kululu line up ya United singa bonna babiranga balambuli omunambayi gukulu back four ena kuimira mbani of course back four at the moment ndoza konti Ale Maguire ne Lisandro Martinez then Doherty Nerukshaw abamulamu batuna bampubako satwe bungerezaao yes. Then wano wakati Maino of course Bruno Fernandez ne Mane Ugarte kubaka Sumiro okuleka ngo litali fit ubanga mukou ne Kasimiro waliwe aina kumumuzamu kuita goku mulamu ko then maso ne pressure ile yaliwo osubira ntino lerera asobola kumawonge chinto echo mwechi because tiyavamu burungi senior player ashenja ochali senior player na ye bintu ebyatuka one maulire wabiraba nti ne coach nyinyi obola bangu kunyiganyiza biri serious no muzanyini nga Kasimiro era mulaba nti no kunyiga alaba butambi wafu tambula nga bafuluma mdressing room bichi bichinga buli omaddayo ngolaba embera laba Kasimiro ino kubera nga igira ku Maguire Maguire kye batamu kuba tukirize tugane Rashford alabika omubiri we gulo lokuba afuna sente nenga ato mutima teguli walabira dalanga ye muntu omayo muntu atafayo ndanebode lango jiye tulagambu no gumbire guge ndiri banaye nzija ndinti agobebwa asula na atambula na kunumba ndiro bwekida atakunzanya yabo wakati wa niya ye kivandulo ndoza ko yabimu kwebyo nakwadenga atera stilu Bagula Mane Ugarte naye betaga ekero omusambi omulala wakati awo. Zino ndoza mu continue Elton Hag. Obensongeza mu kwacha alimeza Rashford ku kisawi match ku match. Lutalo nulu yagula oko na bangereza. Abazanyi Sancho mugudde ko lutalo, Maguire mugudde ko lutalo. Abangereza ngojeko lukusho. Nti yebo yeta mwina ko lutalo waba waamuwa. Ndiba katika nkubuli. Ndiza niko bimayo yabada achikire na kuzina abangereza. Abangereza okwekwa asate Erik ten Hag ku Maguire baba limbye. Anti chengamba. Maguire yazimbwa nyo ku bangereza. Eh of course. Yazimbwa nyo ku bangereza. Echi choto tuinza kubera kuba timu za bangereza alinga Man U na Liverpool ngaze tumanyi nti za bangereza. Bano baseno ngaba Asa ni walewe ya suma anga wa Stokambo, ni suma wa Koropuli, ni suma wa Maya. Ngashidi kogwe suma, dee mpazi ni ngalima na limu boro. Nenga chile mesa Rashford kuchisawe, musambi wa waka. Chubira wongo uchimanyi, musambi wa waka wa akade. Mate ya bade face ya Man U. Kanisazi wageza wako kubira anga bachi jaku Rashford, bachi zize kumaino nga ye face ya Man U. Kubaba la Rashford yon tachi atunda nyo, poboshi tegira. Ne singate chari ye chungu, singate yali kuwa utunuli ya Sancho. Obojira mati yete bamunize nakuweza season 3 atenga wa saint atenga wa saint atenga ati this yo mulawa ali promising nokusinga ko makasura shi yandi bade mu chingereza ngereza ati Scott McTominay bamutadu mu Scotland oyombalantu wa great britain ngereza badaja kusigalawo asondoza konti ensongala shi Rashford amulekawo naye mupira kugenda kubera muzibu by the eri Man U ale kick off muzima ibunja abagizi ba Man U tezitera kubera nyangu ate team ya Southampton Eri waka kubebe sere bisinga timu lwebere wakojirekeramu kalike tuita benefit of doubt okubera ngo bawamuka akakatibwa akatono tono atengera bonga bagantu batubanga matimu gakava mu international break ekosa nyama timu amanene by then ogata ko ne pressure bade ku United nga yu asonda oza ko tugena kubera mpira muzibu kusaidi ya Man U okay Liverpool yemu ku timu ezira zo mutindo ogwenja wulu wakati no musomesa Arne Slot ayunge dokulagi sajja ipira jinesa tuwachiri bo gudayi mabigano gatako ne wali ubali bila pre season yakwata abanene naba nulu omukono ne campaign ina inabye yatandikideko so baza nya timu ya Nottingham Forest Nottingham ebadde tena labi kabulunya nache tena labi kabubinyo kubanga ku Nottingham nobwa Nottingham bwayo coach Nuno Espirito Santo bobangu ina kucha Liverpool kwa mfidu kusaya 10 na yemu yadda luloza mu continue powers ze kulwange Nottingham bayino resources
gambala gala singa Liverpool wenu je tulabi yisigalanga yiyo chechimu gumpira gubagenda okuleta echilala coach Ancelotti tanatebwa awangula buwanguzi atokuteba ateba kubanga tanateba yoku goli mu yatandikana 2-0 2-0 3-0 kitegeza ntino waliwo ko ebintu ebyenjawulo timu esobola okuteba kubanga era newankubadde batebyezo zizo okula ntino ga lwaki tebatebye nnyanya niatala yimu ku timu esinza okulya etinye mikisa mingi ejandi badde juva mu go chongero teka obwira likivu bwango Nottingham ngoli mwagizi wa Nottingham ngojagaliza birungi bana bagamba nti gobera nze ndi mwagizi wa Arsenal ne timu yonna esamba amani obe samba Liverpool nze ndi mwagizi wa Man United ne timu yonebere esamba Arsenal ne Liverpool so go mwagizi wa Man United Chelsea ne timu ya Arsenal ne Man City na tuyagaliza Liverpool birungi ngogina kuagira Nottingham tola bawoko obwira likirivu Liverpool nzanya yayo ngije balumba muko abazanya bayo ku national team bakoze bulungi Baluidias ku Colombia ugenda okulaba ono gundi captain wa Badach Virgil van Dijk ibadumide bulungi bakuba 5-2 bakoze 2-2 ne German ugenda okulengera ono gundi Andrew Robertson opode school ntye kola bulungi ni wachi yabadde akomeza omutindo gwe ku Liverpool mpola sio mukwabadde ku campaign we dabadde bayambiye Kenya ndino laba anodi ku team yegwanga match ya Sambia yo ngabangula Finland 2-0 yatadde omutindoza mukunze ku rwange Iye ni Edward Kane, ni Eddie Kandrice, balazo mutindo uginja ku national team ngakuba team egwange lya Finland, mukanama bili alabise bulungi. Ne public variant. Yes, Gravenberch, womulabye wakati wa Badach, ngomulinzi chintu ache yagalira mukati. Ancelotti, ebyenja ku ne birungo byongere ku team ya Liverpool. Obisubide ku team ya Nottingham, bichi Nottingham, sobola kola wakati sa kwa Anfield. Of course, okusokera ddala Timu ya Liverpool by the way obadde ojigobirira nnyo wansi obutendesi wa Jurgen Klopp zimu ku timu ziwadde zikosebwe nnyo nadira nga bavudde mu international break era Jurgen Klopp alita ayagala nnyo international break nga bwatalwaza timu jukire genda mu break nga eri ku form kubanga olumu abadde nga n'abafirika nga bayimirira Kenya Basadio Mane mabega ne Salah ku mulundi guno abasambi be bonna almost kubanga bagolo kipa bombi babadde ku national team zaabwe Alisson ne communicator then you are back Ibrahim Konate, Virgil van Dijk, bonaba atambudde, Trent Robertson. Then wano wakati, era trio ye nayo atambudde. Wano muangale yabadde muangale, Macalister Argentina, then Gravenberch yade mbadachi. Van Dijk. Wano maso, Jota. Ye timu yasinze otwala abasambibwa. Ye mukuzasinze okutwala abasambi. However, bali wakako bali Liverpool zezimu ku timu ezibadde. In fact, Liverpool, Arsenal, Man City. Zezimu ku timu ezibadde zikyakumye ekitiibwa kyewaka. Kubakati zino zimani zikyawusa okujja n'obakuba omupiira wakati gakyali mawulire ne Liverpool Arsenal timu ya Man City okukima omupiira ewaka waabwe lubeera lusozi Nottingham Forest of course nayo yabaddemu kona abasambi abatambudde naye Nottingham eno sizoni ezisembyo zibadde nga 2-3 zezimu ku timu okuva yayingira ebadde struggling wakwadde ebadde egulanga abasambi kubajjukira babajjako kwe n'obubonero okubira nti waliwo sizoni in fact yali sizoni wedde ebagulira abasambi 13 ojjukira bulungi balioke bagobe abamunebajjakoloni kati baleeta bano ba ono omulenzi yali kugundi Odison Odoi balese bano ba Eranga balese abasambi bangi Morgan Gibbs White nengera sito timu ojira bagenda maso Mangala ni bajati ni bagenda. Asoka ti omutende sinu respeto santa ageza ako kubiranga jukomi yao. Bali tebana kola nyobu vi. Nadire mpire jagude basa mbio kubiranga bako lama ini Wolverhampton Wanderers. Nejukila nti Wolves sinewe ya genzo kubiranga ibasamba. Wakuba baba dewaka. Wolves ingesembio kubwa timu ya Chelsea bubi nyo. Ugo jukilo mpiro gugwali munte banku table vanyuma Chelsea negira maso na ukubanga ate. Eguteba na timu ya Liverpool. Nzenoza konti sawa zinotinga mutenda kubu. Ya tena bakuba basoka Newcastle amaliri ne baddamu awo ne bakuba timu ki amaliri era still Fulham yali Fulham I think ne bakola amaliri. Yes. Ya bade tebana bakubanga bakola bubi. So Ancelotti mbade njogera ku Ancelotti nti Ancelotti ndoza konti sawa zino sijja kuberanga ngenda maso na kubanga mujaji ngobanga muwa credit kubanga season yakatandika atwachogera konti Jurgen Klopp atenze gwempa credit kuba yamulekerawo team naye yachogera nti alesewo team wanu
Tena nyo viva pulubi yechuse. Ndoza konti yechuse mkwa kubela anti unapoze singa koko kumupira. Singa kwa ya Gen Club. Choba dosu vila mu singa kucho mlala. Abazo kubaba za nyue bali. Abaso uro bikora. Abaso uro kora chinti baba betaga kuchusa. Kubanga tulame koko gadiola anga zena umupira gwe. Na atu ukanga ino kuchusa chusa mkwa mbazeni. Atika tiyatea gadiola ati ya yongela mwaba sambi bali banji. Ne anisuroti ndoza ungojeko wanu wakati weyetaga mkwa musambi. Na yola banti timu yonayo neba deo, atenga basambia wa maze banganga bali wamu. Bona bono kufira dela mubaka paka maso. Asochi ya yongela muko kwa kubira nga bapoze singa kumupira. No kubira nga bate wa chitono. Infakti banawa na kubanga bate wa mkuba ya Gen Club yetu wa tumainti mpira kwe. Alinga counter no gugula. Kubana unayera pressinga muko bobo wetegeleza. Nenga soka kukugaba. Na soka na gaba. Then na kuata bafuru baka bebo nabo nabo baba bamurumba. Nebe gata kuba midfielders, neba wera abo. Nechiveranga, chizibo tu kakuchi, kugoro kipawe, chichinja uchagina maso no kubanga akora. Nottingham Forest bako esa nyo counter attacks, echocho. Atenga bavubu kaba tumu maso. Atena echila barungi mu dead ball situation, bato mera nyo malaga tebe na mu dead ball situation, obama kono wa free kicks, tibadiba emili ya bulungi nyo. Na ye, chichinja la situ, chenayo gede konti, timu buluwezi belanga sindi saba sambi. Kwa basambi bonabo naba atani semi pira. Ndoza koti mugena ba obukou. Nadira kuba sambi abo. Era bayi nzobu takosa nyo mani. Geba kosa. Nadira kumpira kwa mani. Kuba kumani balabika bulungi nyo kwa Trafford. Ngabalabagana bulungi nyo. Atila nechirada chempa credit. Anisuroti nti. Creating a mix sana yate na ajikozesa. Jiba mitono. Tejiba minji nge ya Gen Club. Kwa ya Gen Club ya ringa umpira gugu wanga. Creating a mix sana kumi. Nenga kubi yeko goro nga satu. Nuna solo creating a mix sana. Atilisi na kuba goro ezo. Nti basa ambane basamba. Neba fubola bangabuli mpira gubafona. Bakulachi. Bateka wechi tisa. Bateka wechi tisa. Atika tisala agenda achuka muko. Siye salo liwa kaunta kukumila kusenta. Ntikati achi alinda koko na ine yetabamu. Alinda koko kusimbula. Yolula ba Liverpool sala chizibu nyoka nakuza muko watemi offside. Bwesirika ati alinda koko la chizibu. Kukusimbula. Kukusimbula. Baba kufa nebasa ambako nebasa ambako. Then ine nakulachi. Na ye spacing abulungi nyo sibi ebili nti kasaba agufunane bakulachi however kati babaka bamwera bida mangu ne uliya linga wa kujukira mangu chayo bane wali yaka sajeno tufu kwa kati sawa zino bageza ko chikola koko sometimes bafuna timu ngetulayo kubona bakumani bageza ko ko chikola nti Alexander Arnold yageza ko kubayeje emipira emiwavu kubiranga unlocking na dala midfield ngabagala balayo mani ye na bisobola ile chocho oja chisubira kubana tuna moja kwagala okwekuniza ya garo kubirange bakwata ku counter katibisele bisinga timu bweto nga Liverpool kube mpira ejisembe yo nanti bajja gezaako kubera kuba Trent Omanti achikolira dala bulungi nyo asolo kubiranga aswitchinga emipira ejo asoba ino kubiranga ate bachegeneza nyo kubaye musambi gwendoza anti asizole ngo Jokoran Gravenberg abadde agenze maso no kubanga azukuka ne Trent abadde musambi wanja ulo kuva season eno yatandika ne kuna national team wa mlabe ente minundi ebili nga bela man of the match nti ainechi tu echenja uchiagenzi maso na kubanga akula chi ate anisuroti ya mwangu iliza nti mkubela nga mwangu iliza echintu chenku gambe cheba kubanti abela kone support ya midfield nti wanabona ye ne Alexander Andrew Robertson baba jabo nabona ne bamalira wano nga bakubanga ba inverted then ebe gatako obosi tegira wano chiba chibayamba ko kubela nga tibabela new exposed nadira kubanga ateba watu kako. So, ndoza kundo Nottingham Forest, mpiro ogo kubira nga bagu chima kwa Anfield. Guinzo kubira omupiro omuzibu, obo sitegira. Chima iba nza kuruwana obo kujawa mariri. Nwa kwa denga atela ninze ndaboba anisirota nasuro kubira nga wangu omupira ogo kuna. Ogo mudiringano kubanga bira agenda kuba wandise statement. Okubira nga wangu demipira. Nyeche chiche na gambente, bisele bisinga international breakers nusitela nyoko sa ama team na dira manene. Nwa kwa denga Liverpool njiti pingo kubira nga wangu omupira kwa Anfield. Brentford bazanya timu ya Manchester City. Brentford mbuwemo yabadde wano waka e Uganda waffe ne timu yagwangira ya Cameroon. Brentford basuka kuba timu ya Crystal Palace yalina ndabe 2-1 ne baddako ne bagwa mu gabo ya Liverpool ne bakwata eche 2-0 kati basembe kuba Southampton 3-1 oloza mu continue ne wankubadde Ivan Toney yagenda timu eno balina DNA ya coach Thomas Frank balinga Brighton. Yes, kufungana echo chabu. Kaunta bayo wani wisa. Bojanga tewali de bulungi. Bayo zokugusana okamukomo nanansi. Eneisa yabwe
wakati nti bonna bajja ne bapambanira wano kati bagubba wingi ni zikola ebyasa nti omuzannyo ono brandi mwemu ne wani wisa ne wakubadde bali kuwingiza njawulo ne bayina enkolagana communication yabwe ya kikacha waguru era bo bobetegereza bulira kuba nti kino kirimu olweru ennyo kimbuwemu ne bomala nozula nti bomiba Afrika nga tunazula mawanga nti oliava Congo nava Cameroon oyizo okuzannya ku national team bazannya bombi enkwatagana yabwe balaba koke mabega ko wali basumbuwa muko ku Liverpool ya Jurgen Klopp bali Yohani wiso yavana kubench. Yes. So enesa Man City campaign yenu batanise bulungi. Obo yagalo batu yagala. Balabigide dalanti no ba defending champion. Tebalagide eri Man City eri yatandika ngabu lyo munaga mahali lote bakiddamu balimba. Kumundi guno. Pepo ayinani buya Jose banina ganti kati bya pre-season imipire satu ja wedi. Kati otuva mu international break ebyaddala bikomawo rodri tanna kubako fodi ni abadde talabika ebigambe ebimu woka yamuleta mukema bikakawo ebigambe ebimu binza okuja ekifaananyi ng'omuntu atyobuula obanga omuntu akanga kanga naye atabeeranga ayogera mazima obanga ali mu kuwangula kuba omusajja wakugamba nti prison yaweddeko nga mulimu baakubye nga mubakubye mubaddemu ne Chelsea saga gamya nti Chelsea ennungi ennyo wabula nga Chelsea gyetulabyeko ng'omumyuka ono mamini kocha atenga Chelsea yaliko omumyuka woli atenga n'abazanyi ba Chelsea ku lunaku olulungi baba bamaanyi Chelsea yava ku Man City ati yakuba Wolves mukaaga bbiri Chelsea yavudde ku mukaaga bbiri ati yazi yakoze duro na Crystal Palace gyetwayogerako nti pani lino landani dabe si nyangu Man City ezanya timu ya Brentford Thomas Frank abadde ayinenge gyakwata mu Man City yamukubako home andawe Yamukuba timu ya Brentford jukiranti Ivan Toney agenda naye omutende sign ekintu kya soko okubeera nga akola nti season bwe yali etandika Ivan Toney yasooka n'amujja mu bintu bye fact ne season ewedde ng'egenda maaso n'okubanga eggwako yali akomawo bukomi yaleta omuteebi Igo Tiago naye yalwalirawo Then kibakitegeeza nti Wissa ne Brian Mbeumo be basambi bagenda maaso n'okubanga akozesa era nga bw'okyogedde ntiimu ya Brentford amaanyi gaabwe gali nnyo mu kawunta newankubadde ng'ate nabo mu kawunta si balungi mu kuzibira mupiira bw'oba alaba omupiira Liverpool gwe yabakuba nti kasita okwata Brian Mbeumo ne Wissa kuba Liverpool kye yakola yes Brian Mbeumo yagenda maaso n'okubanga abanga ayagala obebbako Neo Wissa ya mukwata obwekitegeera Wissa mukumukwata nabiranga talabika kubanga bochibayi bulunyi tigemanyi gabwe gali nti bebasambi aba babiri timu ya Brentford kwetero sambia nti Brentford tebera nyonya na mupira naye etulayo nemanya nti Wissa jali ajja kudduka Mbeumo amwegatteko ne game wesembye yo era Mbeumo yateba biri ne Wissa natebe nga bakuba timu ya Southampton 3-1 so bagenda samba timu ya Man City Guardiola akimanyi bulungi timu jageno okubeera ng'asamba zizimu ku timu eziri stable mukubeera nga zimusumbuwa ali waka ndowoozaako nti Walker ayinza omukomyawo mupiira ogwo kuba Walker ekyenjawo kyalina nti ababasambi abo abadduka naye mulungi mu sprinting ate ne maturity yennyini ate nekyera nti yasambye naddala ku national team kuba nalabye musaayi muto Lekoleus yagenze maaso n'okuba ng'ate asamba ne timu ya Man City bw'oba ogyegereza timu nungi wonna wonna akuba yalwaziza yesi Nathan Ake yalwadde naye lwala bantu abadde tasamba season eno abadde asambye keda kikaziba de ntono nnyo abadde akubisa Ruben Diaz ne Manyula Nkanji bwadde bagenda maaso n'okubanga bakuba olwedde ne John Stones wali nti alina abasambi abenja abasobola okubanga bagenda maaso n'okola ki n'okubawo Rodri naye taliwo naye lwala bantu Iroka Egundo anti yaitiddwa ku national team wali ali fresh Mateo Kovacic wali obositegera Savinho naye wali nti naye ayina abasambi kyesi ddo kuwayinza okuba yagenze n'asamba Jack Gersh yabadde waka kuba bo badde Republic of Ireland babadde waka kubeera kumpi obanga abalanti beetalira awo era n'empira gye bakyaza kuba nti Man City eno era kye kiri ky'oyogeddeko ne kye twogere ekya Brentford nti Man City bw'ofuna abasambi era Brentford singa enaagezaako okubeera nga ekwatira bulungi omupiira kuba nti abasambi bano bayinza okuba nabo bagenda beera mu bakoomuko kuba batambudde oli yabadde Congo ne yabadde Uganda ate n'abeera n'ewaka ni fact ya Cameroon bali bakuba Namibia yeah, kiba kitegeeza nti batambudde engendo za njawulo tebabadde wamu so kiyinza okuba kijja bako yamuko akubanga kye mbadde ngamba nti Man City eno bw'oba otegeeza goolo za Man City zonera olaba goolo Ipswich yabateeba nti
bofuna omupiira bulungi n'ogunyweza n'ofuna omuntu asobola ogunyweza manisa kyangu badis organizinga mu baka kuba bwe baba bazze bonna bakola ki bonna bajja kati Brentford nayo kyeyinza okubanga ekozesa nti ejja gubalekera kuba tosobola kubeera nga osamba mpiira kusinga Guardiola kuleka nga oba oyagala aku exposing akukuba epaasi zonna zonna ate nga bwakuteera naddala nga yegwe Brentford ate nga oze waka kubanga Brentford yazanye Southampton omanyi nze Aisha nyumirwa nnyo tiimu ewangulira mu bugubi mbadde naba Southampton yabadde ne paasi 2-6 ngeri ku bugenyi nno nga Brentford eri mu paasi 358 nga Southampton erina possession ebitundu 6-4 nti naye baagikubye 3 emu naye badde ne shot mu kago ntageti bali balina 7 woba otegeeza golo ze baba kubye zonna nti zadde kuzindukiriza pasi emu y'okubiri kyokera nga ba key player abaluwozi bokutebera ba TV kitegeeza Brentford coach amanyibutabo sobola okuwangula mu match newe bange badde.